tugendeko saidi y'abayimbi abamu abazenga beegatta ku ddiini eno ey'obusiraamu then ayi tujja tulya n'abo abazenga bagyeyawulako mu mbeera bwe tugenda tandika n'omukulu oyo bamuyita Vincent Segawa nga essaawa eno we twogerera musajja muisiraamu Elias Vincent Segawa essaawa eno twalikyusa era nga ye Lukman Ibrahim Segawa omusajja oyo yavaayo mu kisiibo ky'omwaka oguwedde twagenda okukiyingira ng'amaze okubeera ng'asalawo okubeera ng'asiramuka ate era mu mbeera nti bonna bonna abafamire ye olwaleero agezaako okubeera ng'abawa enjiri entuufu nti eddiini ey'obuyisiraamu yeesinga era nga ne music we gwazayimba ebbanga liyiseeko agamba nti adiritingibwe nti agamba nti sawe nali wa Allah era nga omulaba awo ali mu kusoma ku kitabo ekitukuvu that is Quran mpola mpola nti agezaako okubanga yeewa obuddo okulaba ng'ajiyiga Vincent Segawa ono byonna byonna bigenda okutuukawo yali mu mbeera ey'okulaba ng'anoonya omwagalwa era nga wamulaba awo ne kubanoonya yayitayo ko ku program ez'enjawulo eziriko abanoonya ng'anoonya omubeezi so mu mbeera w'etyo gwe yasooka okufuna n'amugamba ameketa amannyo so gwe yaddako okufuna yembeera n'abeera nga teyamutegeererayo mu mbeera yonna yonna gye yeeyisaamu feno gye tutamulabira so yo omwami Vincent Segawa Lukman Ibrahim Segawa so bambi tukwagaliza ekisiibo ekirungi musajja yasiramuka era n'agamba nti music we wadde omuyina mu ssimu mu deleting tayagala kigambo music oyo haramu era nga essaawa eno tatunulidde music we musajja watwali eri kati waliyo omugagga atunda pikipiki yamutwala n'amuteeka kameme era musajja watu kati bwe twogerera ali mu mulamwa gwa kulaba ng'ate agaba boda boda banja alaba nti ateka abavubuka abagala okubeera nga bafuna boda boda ate okufuna ekyokwekolera so nga tuvudde waawo ku mwami oyo Lukman tukiridde ew'omukulu Hassan Kigozi oye Justede Williams George gebegali amanyage agasokera ddala mu bbanga eriyiseeko ng'omwami oyo tannasiramuka naye we twogerera n'omwami oyo yasiramuka ono y'omu ku basembyeyo okusiramuka era ng'embeera eyo yajja oluvannyuma lw'okuba nti yayawukana ne mukyala we Prima mu mbeera ey'okwawukana awo bingi byayogerwa bakyankalana ne boogera bino byonna babyeyogerera naye mu mbeera twagenda okulaba ng'ekyaddako omwami oyo ng'atasazeewo nti eddiini ey'obusiraamu yeddiini kati gyakkiriza era amannya n'agakyusa yawerekerwako banywanyi be okuli Edikenzo Edirisa Musuuza n'awerekebwako ne munne Ibrahim Mayanja that is big guy so yoyo mukyala we Prima mu kaseko akamaanyi awo mulavu ey'amaanyi ennyo so we twogererwayo tebali bonna buli omu yasaba okubeera nga yeekolera bye omukyala ennaku zino ali n'omuvubuka akola ku rediyemu so enaku zinalaga nti ye yadda mbigere by'omukulu oyo Justed so Justed ye ag'omunku bwegalaga yamuvinze on era ng'ekimu ku byamusikiriza okubadda mu ddiini y'obuyisiraamu bagamba waliyo Hajjat the big sponsor kirimu ennaku zino so tulindidde okulaba engeri gye kinaavaayo aye tubere nga tukibategeeza mpola mpola naye nga n'omukulu Hassan Kigozi Justed nkwagaliza Ramadan ennungi Allah akusaasire ebyo byonna byonna ebitatambula bulungi nga tweyongeddeyo mpola mpola tugeze ow'omukulu Jose Chameleone emabega kaawo mu myaka egyayitako emabega abasinga mwabitegeera nti yavaayo naye ne yeegatta ku ddiini ey'obuyisiraamu era nga omukulu ono yatuuka ne bamutuuma Jafar Gaddafi Mayanja era n'asuubiza abantu nti eddiini eno ey'obusiraamu agenda kubeera ng'ate omumuli agukwasa maanyi okulaba ng'ate eddiini ajongerayo naye bwe twatuukira ebiseera byayitawo just myezi gumu ebiri esatu omukulu oyo ng'asuddewo tawulo mu nsonga zonna zonna ze yatuwa sayidi eyo kwegamba Jose Chameleone yazaalibwa mu Katuliki n'afuuka omusiraamu n'alokokako kati we twogerera ate yaddayo mu ddiini ye ey'obukatuliki mpola mpola nga tumuvuddeko Jose Chameleone omukulu eyali Jafar Gaddafi Mayanja njagala tweyongere jjuka tutunulira abayimbi abazinga beegatta ku ddiini ey'obusiraamu abamu nga bakyagirimu abamu nga bajabulira so mukulu on your screen mukwano gwa Chameleone nfanfe ono ekyamugatta ne Chameleone yali wa Eagles Production Nadia mu Golden Production mwe yasemba okuyimbira paka nga tanabwaka kugenda US omukulu oyo Sulaiman Sekamate yerinya lye yali afunye mu ddiini ey'obuyisiraamu
Nenga wetuogeri la yadayo kulinyari area Grace Sekamate. Grace Sekamate oyo, esayo wetuogeri yari US, iranga ali kucheyo ya buwaka, mumbeda ifanako wetyo. Nti yaja aline bandi ya Eagles Production, na yenge chine nenyote wali che yari nti oba akola chino oba muyimbi. Na iye yarabi kilanga mzi video kuzina, kuperforminga kusteji. So mkuro oyo buliwa ya weranga kalenda, nga ye mbeda jikuwa saganya watyo. Ya weranga nabantu baba abenja ulo, iranga ye sanyuri oba ebimu kubintu bia singo kufuna mchibina cha Eagles Production ne Golden Production biebio biola wa screen yo irango mkuro ye ya kera nganga ya soko tuka kalenda ngaba imbabo na mu Eagles ne Golden Production tebana tuka mkuro ye ya soka ngo kutuka na inga ye mbira jikuwa saganya watu era mchialo mugwe ya funa ya mwle teokubanga ata silamuka lwa kubanti teera vila yo sega mwenge ya sigara chage na maso se mbira yo mchiala ne babiranga ate baso lukubanga baula mkuro nadayo mchia Grace Sekamate anga tufude wao jaga tukirire mpola oyo mchala mukozi wa TVM mu Kampala wano omuchala oyo ye Shanita namusoke omuchala oyo yali yazalibwa mu dini y'obusilamu naye nga waliwo ekyatuukawo n'afuna munnewe omwami mutaawe era naye mukozi wa radio mu kibuga Kampala ne bagattibwa mu bufumbo obutukuvu. So omukyalo ono n'asala n'adda ku saidi y'omwami naye bwe byatambula ogwego omukolo gwa omwami mutaawe n'omukulu n'omukyala Shanita Namusoke we baabagatta n'afuuka Shanita mutaawe. So omukyalo oyo yamala okugattibwa n'omwami oyo n'ava mu dini y'obusilamu naye bwe twogerera yaddayo mu dini y'obusilamu olw'ensonga nti obufumbo bw'abantu tebukyaliwo abateekayo empapula zaabwe ne babiranga bayawukana olw'ensonga ezaliwo mwenna abamuze mwategeera abatazitegeera njja kuba nga nzibawa maaso awo ki ekyayawula abafumbo bano ababiri. So essaawa eno bwe twogerera omukyala kati ebyabahajja tyabikwasaganya bulungi era omulaba kati eddaku zino yeebikkirira ekisibo yakiwero kaminze era yatutegeezezzaako nti asiba nga w'omulaba awo byebifaananyi ebyasembyeyo bye namukubye mu mbeera gye namusanze mu Ramadan Karim Ramadhani ennungi mchala Shanita Namusoke. So nila Shanita mutawe naku zino tuwali sarakeri ya mutawe ye Shanita Namusoke mpola. Anga tukiride mpola tutunulira aba tutumufu aba zenga bachi uka eitha nabiranga avamu dini ya yobusilamu oba na ingile dini ya yobusilamu. So awo ye familia ya aba Nsubuga umami Abdala Nsubuga no mchala Fiona Nabitengero that is Fifi the Queen urenakuru wabenga waga tibwa iranga ayanjura umami we that is Fab Love oba Nsubuga Abdala omukyalo oyo okuvola ebagattibwa abambi naye natandika okubeera nga asaze nadda mu ddiini ey'obusiraamu era nga we twogerera ateekerateekera mwami we Abdala Futali era nga wamu neddaaku ya muzuukusa mpola. So oyo omukyala watyo waafaanana okuleka bino bye mumulaba ku TV ng'alabiseeko watera okukyusakyusamu n'ayambala ku mpale n'ebiseera bye eby'eddembe kati atunula watyo nga Hajjat naddala mu kiseera w'ekiti kati abeera nga Hajjat tuvuga otwale ku mulalo olw'obudde mpola waabaayo omukulu oyo Fred Sebale producer obudde budduse mulaba naye kambayo Fred Sebale abasinga nja babawo olunaku olw'enkya Fred Sebale oyo gw'olaba on your screen naye yasiramuka era kati ye Ibrahim Sebale era ng'omukulu ono ebimu ku byamusiramula kwe kubeera nti COVID-19 we yajja amabaala baagaggala era omukulu olwo pozingirawo wennyininnyini so byebimu ku bifo bye yabeerangamu era bwe batundawo ennyama eno eti agookya we batera okuŋŋamba nti we bagiyira amazzi agookya evaako eddiba so we wamu ku we yabeeranga nga yeefunira ku nnyama eyo wamu n'ekijuice oba ekyokunywa asega mwenge ekyamubeesangamu mu biseera bye eby'eddembe so asabaggala amabaala omukulu ono omwaka oguwedde naye n'asalawo okubeera nga ate yegatta ku ddiini ey'obusiraamu era n'asalawo nti yakkiriza okubeera omusajja omusiraamu so we twogerera akyali musajja muyisiraamu era nga ku idi y'omwaka oguwedde yegattibwako abasiraamu ab'enjawulo okwali Sadat Mukiibi Khalifa Aganaga ne yegattibwako Sheikh Umar Kamoga n'abasiraamu abalala ab'enjawulo era yabagabula ekijjulo mpola. So olw'obudde sigenda kubanga listi njongerakaawo ono omukulu naye waliwo yavaayo n'agamba nti asiraamu se but we twogerera musajja taina nampawengwa kozi yasiraamukako ne bamutuma Abdallah then n'avaayo ate n'alokoka n'agenda ewa Pastor Kayanja mu church. Then we twogerera awo ebintu nebijja nebitatambula bulungi n'akwatibwako nga bobutala bw'emmotoka so we byavaawo n'atwalibwa mu rehab so olwaleero nga yakadda obuluzi bw'obulamu bwe nga yakadda mu bulamu bwe nga yakadda mu
senseze tulindiridde okulaba dini kijja agenda okuddamu kozwe yagendera mu rehab yali si mulokole ate nga n'obusiraamu abuvuddemu so tulindiridde okumanya omukulu oyo kiyutukaye agenda kubeera wa dini ki lwakuba tusookere ddala n'okwebaza Katonda nti obulamu bwe yabuddabuludde omusajja oyo kati alabika bulungi nnyo embeera yonna yateredde so tujja kubanga tumunoonya nako maasaawo tunyumyemuko naye emboozi atubuulire wano ne wali obulamu engeri gyabutambuza mpaka waabutuusiza olunaku oba tusobole tugende kale wa Bad Black Bad Black na ye mumumanyi ye Shanita na muimbwa Bad Black on your screen yazalibwa mukyala musilamu wetwogerera olwaleero agamba yarokoka so njagala sokotwe ku video ya Bad Black ate tuberenga tukomawo mpola mpola atubulire yarokoka di na chi ekyamulokola Bad Black sindi mulokole and your blokole is personal salvation wenali ndoko kasalo koka na muntu yenna. So nze nganze Bad Black ani mukyala mulokole it's personal salvation. Yeah, so I'm so glad. Bad Black waloko kadi. Nasoka nendo koka ko mu waweban sibira weban kwa cha 2010. Nemvayo nembireka 11 nembireka 2012 nembireka until nafuka serious mu blokole nga bamaze okunsalira nga mazo laba who is Jesus Messiah. Kye kya kujja mu dini y'obusiraamu? Kale edini y'obusiraamu mbawe ekitiibwa kuba Quran kalimu njimanya alhamdulillah naye nze munange nagenda nenfumbira ewa Yesu nasanga ye ekisa nasanga mbu omutima eri tebaguyunga eri omutima baongera gugumya batunyumiza okufa malayika zigenda kukuba obuyondo kwegamba ebintu ebyo nensalawo kale ndokoke mama abaana bana so it's not a little it's not too much excitement because already ndi larger kategori yasoka erinnya bamuyita Majorini sirirabamu mu Bible Jonathan, mumanyi na Jonah, a great man you went to. Katonda echenyanja gwe kyasesema. Okay. Eholi omlala divine, divine muchimanyi mwasoma. Seven sibya kumala kunkoya. Abafrika batumanyi abana amanya ngati amanyi chegategeza. Amanya ge kizungu. Kumbo mwana inzo okuba luso mutumye demoni kubona abona. Nenga gumanyi mwana amu erinyachi. Na ye Jesse chitegeza God exists. Okay, so Spice, that is Bad Black. Mumbera nga tunyonyola rwachi yava mudini ye eyo wisdom. So mumbera wetyo, nga omulida menya abana babo, lwakuba nti ensonga tajogeddeko, abana oba menyeza abana, yomwayi na tatawe, ate nga batata babaana banongo jeko kimswaga, abasigadde si basiraamu. So nakyo kye kimu ku byamuletera okubanga ate akyukamu mpola mpola awo. So ye Bad Black olaba nti ajjukira mu buyondo bwe bamugamba, era n'olaba nti akisinziddeko n'olunaku lwaliro okubanga ate akikonako mpola mpola awo. Naye nga ekyo tekikujja mu ddiini yo nnyabo naffe twasigala tuli mu ddiini yaffe era twafuna embeera yonna endala mwe twategerera eddiini yaffe era ne tubeera nga tuginyweredde mpaka olunaku olwa omuzungu gwe yafuna awo yali akyali misango gye n'omuzungu awo abagamba we yatandikira okufunira ekintu ky'okulokoka Bad Black ono yali afunye ebizibu bye bambi nga emisango egimutwala mu kkooti n'omuzungu oyo gw'olaba on your screen. So Bad Black n'asalawo okubeera ng'ate abizza eri Yesu ng'amanyi nti abasubayi bagenda okubeera ng'ate bamumalira emisango. Speak apartment egenda otulaga ka video nga ebyokunoonyereza oba ebyokwogera bikyali bingi nnyo okuggyayo amazima ku ekyo. So tujja kuba nga nayo tumunoonyako tumanyi lwaki yava mu ddiini ye. Tukkirire mpola mpola waliyo omulalawo omukulu oyo omulangira Suuna. Omulangira Suuna ono ye bibye byali byangu nnyo bana kati bikyali byangu nnyo ekisinga okubanga kimutawanya musajja watu akaseera kano oba wetwogere oba n'emyaka gyonna gyazze mu industry eno omukyala oyo Aisha ye yali ensonga lwaki omukulu oyo yasiramuka omulangira Suuna yafuna erinnya lya Abdul Shakur omukyala oyo nga yali muwadde nga omukyala oyo ye sponsor mu buli kimu nga omulangira Suuna kyalina okukola kukwata kambe kuwata mmere kyo kyokka kyokka kyali alina okubanga akola ng'ebisigadde omukyala oyo Aisha nga yabikolako byonna so omulangira Suuna awo wenyini ajja kugenda ku listi yaffe gye tugenda okubanga tuleeta maasaawo ey'abaami abasalawo okubeera nga bakwata akambe kozi we twogerera yaddayo mu ddiini ey'obulokole era ali eyaweereza mu mbeera y'emu n'afunayo ne sponsor omulala so weyava ewa Aisha yakyatambulira mu mbeera y'abasponsa okulaba nti tasala mutindo asigale ng'akyatambuza emmotoka asigale ng'akyasula mu nyumba ennungi
courtesy of the sponsors babera nabo. So yomukulu omulangira Suna Emmanuel Suna mumbera nti yava mukuyimba. So nechintu kino ekyokubeera ngaate abukira nyuba nabakyala balina sente kina somehow wekizingamiza music we kozo omulangira Suna no yatukubanga obuyimba bujowana nga mbutufu omulangira Suna labira danti talent nebisera byayamba kuba good life that is Moze Radio ne wizo okulaba nga bajja kusin walabira ddala nti yali talent naye bwe twogerera abakyala abo bagenda tambula tambulamu buli omu abeerako byakolima kolima sondoozo olaba n'endongo ye weto weyazingama that is Mama Fina. Mama Fina yasala nadda mu ddiini ey'obusiraamu emabega kaawo ng'agattibwa n'emeje oyo that was in Chibuli. Then Katonda nabiranga ate Major Mujao, that is Major Chigundu. Nayenga tumusabira ne Katonda amusasire mu kisiibo kino HT. Nayenga Mama Fina wetwogerera yaddayo eri musaidi ye gyemusinga okuba nga mutegeerera. Nayenga ne wa Pastor Bugembe wagira nayitayo, wagira n'avaayo, webityo mpola mpola. Nayenga mu ddiini y'obusiraamu apparently yavaayo n'abwakayo n'akita, nayenga yali yokko. Sera oyogola on your screen mukyala yali under Cream Production. Iranga Cream Production ngaye mujja mukimanya nti Haji Aruna Mubiru ye abantu babo wakwatagana nabo n'ensonga z'ekisenge be bazigattira ddala. So yali omu ku mukyala wa Haji Aruna Mubiru we bafuna obutakkaanya awo mu mbeera nti mwakitegeera nti empiza avaayoko olw'enneeyisa. So kemisera n'abiranga yabwaka n'avaayo wa Haji Aruna Mubiru mu bandi n'avaayo ne makage. So we twogerera olunaku olwaleero aline Mary Butter awa Mary Butter Music irango balaba obabira mu good time all the time iranga ne red wine yao mu chupa ne babiranga bafuna embira jenjogerako nti red wine bo bubira busomyeo mu mbera yo nayo na. So your crew oba ye team kati akemisera jachikwasaganyiza oluvanywa lwo kubanga ate yabwa kanava ye wa Haji Aruna Mubiru mu mbera efanana ko wetu. So